tata yono muyayi. Nono na fete tuakara. Na fete tuakara. Mkazi wano wana. Na malaroko tuara. Fiona na abakoza badachanga changa basaji ya chigudeko abade baba basaze uba mulikiro mwana. Gwa badaru denga agama tibiwa mzala. Abasajja bano okubadde Chris Anyani Musanjuwe, Ronald Waswa nga bigattiddwako Florence na Wirengo ne Mama Wasanya, be batabukidde mukazi Sibuwa ne bamuzitirira omwana, olwanyo okukizuula nti abadde abakyanga. Singa omwana nti yali waabwe, n'afuna okusendasendebwa ne Waiswa, bagende mu binanka byeri, baongere omwana, it would be okay. Naye omwana nga tuli naye. Chigami wante ebiseera ebisinga n'abakozi abadde abeera Wasanya era nga n'omukadde gw'agamba nti yamuzaali omusajja yamulabirayo kyokka lwa batagenda kusula waka agamba nti agenze kuwaabwe Masaka wabula ng'abagenzi wa Waswa. Lwaki yasitula omwana ate disi December okutwala mu kika ekirala emisambu emirala gimuwongerere? I found to think it twice. Think it twice. Abasitu bano okugwa mu bukodyo bwa nakyalo ono Kidire Waswa okuba essimu gy'abadde alowooza nti yamwagala we kyokka na bwire yagikuta olwo ne lukoya. Omukadde agamba nti ekisinga okumuluma lyerinnya leyabula mwana gw'abadde amanyi nti muzzukulu we kyokka nga si wa mutabani we. Waswa bimuweddeko n'abakoza bwamwegaanyi era n'ategeeza nti Sanya etata omwana omutuufu, ekintu ekitabudde omukadde n'agaana okubiikiriza era n'akalatira mutabani we obutakkiriza mwana ono kubanga si wa ggwanga lyabwe. And I would not accept that. Tetuagara, you are officers trained. You spend your time in school. You spend your time reading law. You spend your time training security. Yeah? If he knew that the child belongs to Kurins, and the child was in the right hands of Kurins, why did she carry the child again to Waiswa this Christmas? Bagende bamwongere ebintu ebitali bisamya. Abasajja bombi baganye okugenda mu kyuma ekikebera endagamuntu ekya DNA nga buli omu agamba nti ayinza okumunoonerako ssente ng'ate si wuwe. Omwana gwe baziridde n'abakozi ategerekese kubanga Waswa yamutuma erinnya erya Sheri Nakazi ate Sanya n'amuwa erinnya erya Sheri Nabwire. Wano osiwekanye Nyamathasi tulyasingula basabidde abakyala okulekerawo emize egy'okukyangakyanga ng'abasajja. Rita Namuyaba ya kusakide gule eno kulwabukedde TV.